nothing we can do. I said, let us do it for our colleagues. And now they have not even eaten anything. I will die. Mu butambi obuzze bulabikira ku mitimbagano ng'abasawo mu ddwaliro ekkulu Mubende abaakwatibwa ekirwadde kya Ebola balaajana olw'obutafuna bujjanjabi bumala mu ddwaliro Fort Portal gye bali mu kujjanjabibwa nga namu bafudde era ababaka bava mu disitulikiti y'e Mubende balaajanidde minisitule y'ebyobulamu. Nga amaloboozi singa gavaayo ng'ago nga gatulaga nti abantu eddagala okulifuna buzibu bw'amaanyi ng'amaloboozi gatulaga nti n'ekyokulya obuli okujja kizibu n'obudde mwekijira kyewuunyisa buli munna Uganda yenna okulaba nti ate omusawo kali omuntu yenna omulala okuwulira nti omusawo ate yaraajana bw'atyo nti ayisibwa bw'atyo kitiisa te n'abasawo abalala mu malwaliro abali mukola ku balala nti baweeyo nnyo obudde okutaasa abasawo bano kubanga batufiirwa omusawo omu kitegeeza obulamu bw'abantu abalala nga 10 tubutadde mu katyabaga omusawo omu olunaku tomanyi balwadde bameka baasobola okulako so ababaka bano okubadde wa munisipaali y'e Mubende Bashir Lubega Sempa owaabwe kula South William Museveni n'ombaka omukyalo wa district y'e Mubende Hope Brown yanakazibwe Baagala gavumenti esitukiremu kuba embeera yandisajjuka bano bagamba nti newankubadde nga minisitule y'ebyobulamu erumye n'ogwongulu okulaba ng'ekirwadde kino ekirinnya ku nfeete ng'abalwadde abasinga basibuddwa kiba kya buli az'amaanyi ate abasawo abeewaayo okuwa obujjanjabi eri abalwadde b'ekirwadde kino okutandika okunogoka omu ku omu. Ate amaloboozi ge tufuna newankubadde tebakyali waffe Mubende naye baatwalibwa Fort Portal naye nga bagamba nti balabika tebafiiriddwako. Twandisabye abantu abali mu kitundu ekyo oba ne ministry okugezaako okulaba nga bataasa abasawo bano kubanga bebanga bavudde ne bacomplaining kitegeeza wayinza okuba nga waliwo gap naye twandisabye ministry eveeyo etulage abasawo bano riyali kiki ekiriwo gye waffe Mubende nga bagenda kufuna obujjanjabi obusingawo n'okubalabirira mu kitundu ekiri free okubanga bafuna care emala naye bavaayo ne bacomplaining twandisabye ministry eveeyo etulage nti abasawo bano bakoleddwako ekimala. So njagala okusaba abasawo bannaabwe ne ministry okwongeramu ku maanyi okulaba nti abasawo baffe bwe bakwatiddwa of course ekyo tetukirinaako control kubanga Katonda yasinga okukibeerako n'obuyinza bwe bakwatiddwa obulwadde ate bo baba treating mu ngeri ya njawulo nnyo era njagala okubuulira nti ne ministry ya health oba ne Mubende Regional Referral Hospital okusalawo ndowooza babatwale Fort Portal nga baagala babawe obujjanjabi obw'enjawulo obuli special naye ate okitunuulira nti abasawo baffe baali tebannaba kubeera kumanyira kirwadde kino abantu of course baafunamu okutya abenyini abalina okujjanjaba bali ate ne bano bekikutte ne babanga bakitidde kubanga bamanyi pathogenesis y'obulwadde buno bwe bafunye mu Uganda ebintu ebifaanana bwe biti bigenda kukoma wa abantu bawulira budget sente bwezi zeetaagibwa sente bwezi zeetaagibwa sente bwezi zeetaagibwa ninga ate abantu gye bafuna tekijja mu ekyo kiteekebwamu nina nyike yama bano era baagala embeera y'abasawo abali mu kuwa obujjanjabi mu ddwaliro ekkulu ery'e Mubende omuli ensako yaabwe okukolwako so nga n'abasawo abafiiridde ku mulimu gavumenti yandibadde etandise okuteekateeka okuliyirira abantu baabwe. Njogala kulowooza nti wateekwa okubeerawo ekikolebwa kuve kusiiga akazigo n'okuddawo kubunkenke n'okutya okwogera ng'ekituufu kirala olusinga abantu bagamba kirala embeera abasawo gye balimu e Fort Portal n'abalwadde baffe engeri gye bayisibwamu ekyatwennyamiza tetuli basanyufu tonga yalawo ensizi ekyamazima kituufu kubanga nange waliwo abankubirako kati tulina aba village health teams abagenda ku byalo nga be bayambako okulondobamu abantu abasuubira okubanga balina Ebola ate era n'okwongera okutegeka ebyalo singa wabaawo omuntu afudde oba n'okugoberera abo abasuubira okubanga bakwataganyeeko n'omuntu yenna abasangiddwa ng'alina Ebola. On top of that era beetaaga ne kaalawensi ke bagamba nti tebannaba kufuna mu kaseera kano bwe tuwogerera. Minisitule y'ebyobulamu bwe twogeddeko nayo eganye okwanukula ku nsonga eno ng'egamba nti eri mu kukolwako. Bino we bijjidde ng'ekitebe kya Amerika mu Uganda kitaddewo obukwakkulizo ku bannayuganda abagenda mu Amerika olw'ekirwadde kya Ebola ekyakatuga abantu 10 nga ku bano bana basawo. Judah Musisi, BBS Telefaina, ku Parliament.